kuluku msanyuse nyo balaba mlavika bulungi nyo ebizibu byetu bade tukolako mbade ndoza bibala bisabu bine mlavika bulungi mwe bade na amazina gafe aloli na ye meyanziza nyo chairman webale nyo okwagala eggwanga nze singa sono nalibadde simanyi nti ekizibu kinene nnyo bwe kiti ndi musajja munyarwanda mange naye maama wange ye muganda naye enkuba enegenda kutonnya kirabika mulina okufunayo olunaku tubasomese ku nsonga zino ensonga zino temulina musango lwaki mubadde temuzimanyi kubanga ekyamazima ne pulezidenti w'eggwanga yali tamanyi era naye nagenda omutuukako ng'agamba nze abanyalwanda buli kye bansaba nkibawa bansaba obwaminisita ne mbubawa bansaba obulamuzi ne mbubawa bansaba ne sente ez'ebitongole ne mbawa n'emirimu bagamba baba mapasipooti ne mbawa n'abasajja abazigaba naye era ne batabawa kati nze nkole ki mwagala ntebe yange eno ne mugamba nedda pulezidenti eyo be baagikuwa singa bagyagala gye be baali badde baagitwala naye ekizibu kyali mu ssemateeka wa ggwanga kakati nga bannamateeka n'abakulembeze ababanyarwanda nga bwe bagenda yo ate basaba ebintu ebitali bituufu kati ebyo byonna byali tebyetaagisa ekyali kyetaagisa kutereeza tteeka muddemu okufuna obutuuze omanyi bw'obanga tolina butuuze tekiba kyandaga muntu yokka gye bakugjako oba paasipooti era sente baakyogeddeko naye mu mateeka g'eggwanga obeera tokkirizibwa na kubeera na ttaka erya mayiro era obeera tokkirizibwa na kukola ndagaano egula ttaka kebereriizi kubanga eyo bizinesi okugikolera mu ggwanga lino olina okuba nga olina work permit kubanga toli munnayuganda tokkirizibwa kukola dduuka ne bakuwa ne layisinsi mwotundira ebyo bya bannansi okugjako ng'olina work permit tokkirizibwa kulengeza muntu nnimiro yo oba faamu yo weyitira ebyo ebintu bibeera bya bannansi bw'atali munnansi olina kubanga ofunye olukusa obikolera mu ggwanga lino naye ekyamazima muli bannansi babazaalidde wano si kyekyo kaakati tuli mu kukola ku nteekateeka ebazaayo mu bintu byammwe nga bw'owulira buganda bwe basaba ebyaffe kaakati n'omunyarwanda ebyaffe byammwe bwe bunnansi era mubiwagire nga tubikolako tubadde tetusobola kujaguza butaka obwa muganda waffe ne tutoogera ku bizibu biyinza kutwala mukiraba abamu tebamanyi byogerako n'olwekyo gwe tokkirizibwa genda ku myoga parish development model saako aa kubanga tuli munansi naye bwe twakola omulanga gwaffe ne tukola enteekateeka kati gavumenti wano mu kukyusa endagamuntu yabadde buli muntu omunyarwanda tegenda muddiza aa naye bwe twakanzeemu ne twogera n'abanene ne tutandika okwetoloola eggwanga ne bagamba mulindeku okukyusa abantu bano tumale ensonga zaabwe era tulowooza zigenda kolebwako n'olwekyo nze sibabuulira byange bya dippi aa ndi kati ku bintu bya gw'obeere n'obuyinza bwo kale nange najja ekiro ne nkwegalirira naye nange nakola kubiri nange banange okiraba naye nga kati ensonga enkulu eriwo kuddiza munnayuganda butuuze bwe kubanga muli bannayuganda luli bwe baateekayo abantu abasinga bannamateeka era n'esentebe aboogeddeko bo bwe baalabanga nga waliyo nti abanyalwanda
eri mushedio ndoza muchimanyi muzemateka ngabateka yote abanyarwanda ngabaje bagamba eh era nabasajja bakola semateka babeerawo ne bakwata emigo gyaffe ng'ekyo gye muyina n'agamba ffe twakola semateka abanyarwanda ne tubateekamu mwabateeka wa abakyala bava dda bava mu kiyungu kakati bakola bizinesi ate odira abanyarwanda bonna obazeeyo mu kibanyi ekyo bakiyita kibanyi si teeka eyo shedyu mu luganda bakiyita kiki kibanyi waliwo mu baana bawaka omwana yenna nga ye asula mu kibanyi eyo bateekayo bigenda kukola ki kuliibwa mu kibanyi bateekayo ekintu nga bagenda kirya kakati etteeka lyennyini lyo baaliteekamu article 10 mukiwulira mu article 10 bagamba olina okuba nga bajjajjaabo baali bammemba abazaaliranwa abamu ku ethnic groups eziri mu Uganda nga lumu omwezi ogwokubiri 1926 1926 abasinga bw'okuba tooki looyita bajjajja ne bakola lolokoolo pulezidenti ssaabagyogerera luddawa Rwanda ate abalala ne bagyogerera wano era baba bazze buzi oyo tabeera memba ate nkugambye tutandika kubala mu 1926 si kati abamu bagamba tuwonye abaffe bajja 1925 okujja n'okubeera memba byanjawulo abamu tebamanyi mateeka naye tebaagala ate tubasomese omuntu yenna ne bwaba yajja dda tabeera memba n'olwekyo pulezidenti twayogera naye akakawaayiro abaakateekamu baali bayaaye tekalina semateeka yenna mwe kava semateeka yatandika uganda mu 1962 tekalimu kati oba nga uganda yatandika nga gw'oli munnayuganda ate ani atandika mukyenda mu erano baali badda mu uganda empya uganda yali yenunudde bwenunuzi mukiwulira n'olwekyo twagala kwongerayo bingi naye njagala nnyo beebaza abaana bano njagala nnyo nga mmaliriza muwagirenga eky'abantu okujja ne bawa speeches ne bagenda gyo nabadde ku mukolo eyo saidi z'ekiboga eyera wabadde mukolo gwa kusaba n'abantu bajja ne boogera n'amaliriza n'agenda naye nga MC apa kusaba abantu yogera katono ogende yogera katono ogende mugenda kufuna ekizibu nga ab'e Buganda kye baze bafuna ku mikolo gyabwe bwe gityo ko tekubeerako nnyo kwogera abantu bajja ne bajja okunona omwana omukyala ne bamufuna naye omuntu bw'ayogera wano n'akuwa ente kitegeeza ataddewo obugagga mu famire gye mugenda okukola si kyekyo naye eri engeri gye bakikolamu wabaawo omuyimbi oba aliyeni sikiri pati ndigavule pati kakati ne bagenda kakati si kyangu kugagga wala olw'okuba waliwo eyayimbye pati ku mukolo gwo si kyekyo kiba kyangu kakati omuntu ava wano ng'akuwadde ente naye eri kubanga ente n'okuzaala ekola ki naye evuddemu speech naye eri speech teziriiwo aliyeni sikini amaze leka nkuba epate ate olujja ne balujjuza emboga n'enyaanya nga byonna bigenda kwonooneka bwe mutabirya kwoini bugenda okuvaawo nga bigenda kukola ki kakati famire eyabaddemu aliyeni sikini n'emboga ne famire eyabaddemu okwogera n'ente eriwo egaggawala mu myezi 9 so n'olwekyo njagala nnyo kino tukyongere maaso kubanga abaana baffe tebagenda kwavuwala bajja kweyongera mu maaso nga balina esente kubanga teri kintu kyonna kinyumanga sente waka manyi bw'oba ne sente waka buli kyoyagala okola ki okikola oba buli lukubo oyagala mu firiji nga bagiteekamu
abana baba bagala TV mu kisenge kya wengo okulaki omukyalo bayagala kusula mu galubindi mwazula kubanga sente wakati kolaki so sente kyekintu ekikulu kakati ffe katulwana olutalo olw'obbandiza obutuuze namwe mulwana olutalo olw'okunyweza sente mwebale nyo mwebale nange nkuwadde ente yakukikuwa kubanga njagala oluganda lwaffe lweyongere maaso mukana wange yatugase ate njagala tweyongereyo mwebale nyo mwebale.